bisere ebyo nawe mugambi yali ekyali anda gundi tembuzi nga tenafuuka twezi n'anyiga kati omulanga eyali afunisiza mukakabaka wanya n'olubuto ettu nadduka akomewe buganda ate ng'awulidde ki ng'abayina akozeyo emisango mubakojja bakozeyo emisango akomewe buganda muna yafiira mu kkubo ebagamba ate yalikaki azudde ttu yazaala omuti omwana bamuzaala ate nawe nga omanye omukyala gundi omulanga afunisiza olubuto adduse ate nawe omwana tuyagala gundi bamutte oyinafuna womuteeka mu mpombogoma eyo mu mpuku era yeyakulira kati empewo amaanyi ago gegamukuza omanye emisambo gikolagana era kyova bagamba nti abemmego bakimanyi nti kimera waava weyayava ebunyolo okujja okulya obuganda yajja n'omusango ogwo omusambwa namuŋŋoona gwamuwerekera nga gulina emikolo gye gulina okukola omukolo ogusooka gwakuuma mulangira kubanga omulangira baamusula nga mwamwana bbanga ttono nga bakamuzaala bati maama we atya okumuttira omwana wanyala maama wanyala manyi wanyala yazaala ffe abengabi yava eno nadda eri kati mugamba nti abensenere banyolo naye nga yava eno ani byonna ani nga tuba twogera ebyafaayo tetulina bita kungulu twogere ku namuŋŋoona yekka tulina okuva yajjajja atya mu buganda okitegeera ate bagambye nti entabaalo bajjajjaffe baakolanga entabaalo nyingi ne bafuna amaanyi from different areas kati munnaaye gundi sebwana yali yewaŋŋamye ku ntebe wano kubanga nabaka wakolaki wasikamu manyi kabaka tafa ani wa baganda waliwo ebintu ebyebitiibwa olagiranga kabaka afenga omukopya kati munnaani kabaka wakisa omukono wakisa omukono kwe kufa omukopi yafa kabaka akisa mukiro ate anakumanyi gyemu abalina okulwanirira namulonda ebeerewo kati munnaaye gunnabakka wakisa omukono mu 2003 omulangira gundi ani kalemeera ava ebunyono naye yafiira mukubo teyatuuka ne bagamba katugee tukime omwana we kati eno sebwana yewaŋŋamye kuki ku ntebe nagala kuki ng'emikolo agikola mu bubabba egimutuuza ku namulondo kati nga bamugamba naye omwana agenda tuulaga ku namulondo nga sebwana akoze ekyalo yalemeddeko ate ng'eri omanyi yagera neyeetuuza neki neyeetuuza eri enaggalabi yayitanga mukamooli biki nagenda nagamba twawulire oduse nti myezi oba ebiri oba esatu emabega ewawulire enaggalabi omusajja yali yeeta kabaka nti anti okimanyina ensowole ziri mubika nina ebigabi ebirimu omuntu agenda n'agenda mu bajjajja nawoyawoye empewo yakkiriza nezimugamba kale kati otuwoyeyawoyeza lubale nakkakkana okitegeere kati munaye sebwanawo wakola ki wewe tugite tutya kwewaŋŋamya ku ntebe agibba anti nsowole agala kubba ntebe atandike oluyo olutandikiraawo aa omusambwa namuŋŋoona guwerekera omuzukulu ani gwegwakuza kimera era njagala ntegeeza obuganda nti nno namuŋŋoona muntu mukulu mu buganda muno yawerekera kimera okuva ebunyolo wawerekerawo kimera okuva ebunyolo kati tuli mumyaka gimeka 2023 kimera wakulembera manya 2007 alaliko okulembera ki obuganda 2007 kati wogamba 2007 notolako 2021 kize emyaka 75 kati omuti ndowooza emyaka njogere wabuuziza omwaka omuti gwa biseera ki omanyi omuti ogwo waki guwangadde kati nkubalidde emyaka 7 waliwo eyakajja kati eyasenguse n'apangiza ku maduuka agali awo wansi awo ye ngalowooza oba gwa myaka nga 2
Kati omuti ifa alingena kuogera naye musonyi wemu omanyize ebintu byogera nga bibeera omusajja wozaalibwa toyina period zogendamu ng'abakyala mu mbeera zaabwe omukyala wagenda mu nsonga buli mwezi adamu neyeddaabulula buto waddamu okweddaabulula omubiri gula nikuddamu neguzimba omusaayi omupya nadda buto naye ffe ffe abasajja bukaddi walumu n'ogenda tolina weweddaabulula okiraba kati n'emiti emiti gishedding off its leaves neguddamu nekukola ki bwe tuyita okubwatula kati wekuddamu okubwatula nekuddamu okuteekako ebikoola guddamu negwezimba muscles nezezimba ebinywa byago nebyezimba nekuddamu negugenda nga kukola ki kati buli wegushedding off gukikola emirundi ebiri mu mwaka kitegeeza guddamu negukula negunyweza gundi sitemu zezo ziba zigize branches nezijamu neziguma tekikubulaba omuti okusinga obukulu ku myaka nga 14 emiti ogenda mu gundi ogenda mu America emiti egisinga ate giri mu desert kuli omwaka guno gwali gutandika baazula omuti ogusinga obukulu mu Isirayiri gwe bajja bagamba Yesu yakyusa omwenge ne bagufuulira nfuula wayini endume yakyusa amazzi negulekuga endume gamba ezo grapes zebakulanga mubazudde omuti mu Isirayiri nga bagamba kuli emyaka ng'13 Yesu naye yagusangawo kati omufuleemu gamba kuli emyaka 75 tompakanya nze njabawo ebyafaayo bukenya habati ate nkulimba ki mpita bukenya ate habati linnya lya bazungu kati kankubuuze bukenya omumanyi omumanyi ogambye gwe muteesa okola lyennya lyekikale mutumba kati mutumba weddira kkobe eyasooka okutumibwa erinnya mutumba omumanyi omanyi yafa myaka emeka kati bukenya omumanyi kati buli alina erinnya bukenya kankunyonyole kino bukenya y'omusajja yaliwo nga yesu tanaakuzaalibwa yeza otumibwa erinnya eryo alina n'akabira kebuwanda mwe yayiggiranga yali alemaani mwe yayiggiranga kati nze ebintu bino byonna ebintuulako byenjogera mpita mu layini ya bukenya okutuuka eri mu misango agidde waagyo oyogere bukenya oli guli omusambwa tugende maaso guli omusambwa omuti gwa kamala waawo ebbanga ki 75 kubanga kimera yagusangawo kati ze njogera emyaka gya kimera kimera yaliwo mu 7 manya kimera yaliwo mu 2007 watandika okulembera obuganda kati kitegeeza okola emyaka 2007 n'otoolako 2021 leero tuli mu October jijeyo emyaka 75 sipo mathematics kati munnaayo gw'omuti kimera yagusangawo njogedde emyaka gya kimera gyeyakulembera obuganda kyogedde kiri nti yagusanga gwa myaka emeka kati munnaye waava ebunyoro ebyo nyina okuddeyo nebaka nensaba bakama bange bambuulire nti nno kimera yava ebuganda omuti yagusanga mukulu kubanga namugona yasiima bweyava ebunyoro balina okukola emikolo ekituuza omulangira kimera kunnamulondo nga maze okugobako ani sebwana kati emikolo egyo kimera wekugamba yajja n'omusangwa namuŋoona kubanga emisango emingi gyava mu batembuzi kati musabe yayita mu Chwezi abadde migodizi kati wegamba nti museveni wemugamba nti no museveni musamize ompakanya yayita mu Chwezi twawulira ko nti they were demigods kati nage ayizo nyiga ati naleterawo drone tanyiga kubanga abimanyi etubeerawo lwansi ensi yaffe ya myoyo kati nga wekugambye bukenya nti bukenya yafadde emyaka 2013 emabega naye kati bino ebyafa nandibijeewa baagi tebabimanyi bamanyi nti no kimera yajja n'omusambwa ki gwebatuma soko lindeko kati munnaaye kimera ava ebunyoro n'omusambwa nga gumuwerekedde kati wava ebunyoro n'omusambwa nga gumuwerekedde gwalina okufuna we gutuula era emikolo egyo nnaku ennakuule omanyiyo ennansana owuliayo ennansana ennakuule kiri eyo ennansana
kati mikolo mingi gwe kati watu watu ogera kuguni na mungona waluwe bintu binje bitamulya kuna mungona kati kati nakule wenyogera ku nakule na abanasa na bamanyo ku rusozi waluwe tabi elisaze mukubo kweli naye waluwe story yone jula mbu mbu nti omutyogo bagusalako bagenda okera kumacha ngetabi eyo likomyewo kweli ngalikomyewo mbu kati chengeno kugamba etabi elyo tebali sala Neze kina kina ulirako jajange kiyangamba. Inti bali bakolerye kubo. Ngaja rozi bazi ngabakolerye kubo erigenda eho ebunyoro. Kumeme ya gundi jo ya bazungu. Baletera bazi zikabandole. Zaite sobola kuita awo. Zali mpamvu. Ate base banyimpi. Base bangakano kamuruka ketusinga ka kamaika. Gaga globo. Bagi bali bapime kubo elyo. Okuveri gundi kuse square ati wabaita okunya maile nyazi wererawo awina mungono wali omuti awina mungona nga kusalafu anti ya maile nyawe ziwerera toli anti kutano ku musanvu ebulenga obakutano wali na tete wali echemanga kati nyazi wererawo kati basi zaje sura ira amakuba gasoka kubanga munnaye government eno we yajja yafunzanga amakubo galinga manene ngeri muri itachengwe muri itachemanga Nenga liye chenguru Base gundi bagenda na gama Base za tule sete zita Mba mkisawa bakiza nga tebalabi yeko Nebi ya gundi bajaja vabiteleka kumutwe Nenze bajaja wangichaye katebali yu Teba ina chibampa Teba ina chibampa Buri mtu wazari buwa Atulibu wako omuzimu Kari kazo kemba nyonyore Omanyebi na bitu ya tulimu vya nono na buwa angwa Omanyebi wachi maraya bamba robu titi Obutiti muno mukiwato. Tugenda kuba tukubakazavu kanyama ngandeta mu ekitali kumulamwa naye nga mbagunjula. Obutiti obwo babe tangira. Buli muntu aine empewo. Empewo. Okimanyi nti owekata n'omukazi bajajawo bategeera. Era wejulira nti no yamisize periodi zize. Akitegeera wayise omwezi oba ebiri. Ne bajja baba ategeera kubanga zino empewo zisinkana kati akyamaza bamalayo obutiiti obwo nti empewo zireke balondola nti asobola n'okugyamu olubuto lwo waliwo ebika ebitajja mu mbuto kyekkobe tebajja mu lubuto wofiira kyabamu bagezaamu zijjamu balwadde babajjemu n'abaana banaye bannyinaffe temuddamu kujja mu mbuto waliwo ebika bibatta ng'ekigala kijja mu mbuto tudeyo ku nsonga Bamukisa bakiza kate balabyeko kati munnaye ebintu bino ogwo muti abazungu bazimbanga amakubo nga manene oya Kampala eyo kati wabo oluguudo lwa Kampala Road Jinja Road oya bizibe biri enti emabali nnyo bakulanga amakubo nga katwala emmotoka satu kakomyawo satu ne bano ne bafunziriza obo balaza ne bazimbako ebizimbe ne plani yenkaga mu ebiri twafunye obwetwaze makubo gali manene nnyo kendo obuze Nino ruima na hiba ku independence. Independence song. Wadega mbukeni ya badi independence song. Mbukeni ku light media yugi. Ruima kwe ruri. Rukula kechibuka wali munkaga mwebidi. Kati muna elie kubo echenguru. Ngawe uweriri yao. Mwaka za itanga o gezi ya zita chemanga wa muti. Kati bazi mba obu zimbe. Kati muna ye. Kati ya mazungu wale basi kabandori. Baga mawandezi ya kuita unga zige ndabu nyoro. Eho ima. Ni baga mawagena tema umu tiogo. Baga ni baga mawakatuino kujia traktor. Kwa basi misanga nkumbi edda. Basi misanga nkumbi. Ebisere ebyo edda. Alete bakula nga bulungi bwansi. Dula kumo liari uo. Bajaja fe bakula nga makubago. Bakula nga bulungi bwansi. Ngejibanja yu wejikoma. Wotandikira. Woba ina siku ya maino ngo inojirima paka we gwayo side yenu. Nori ina ekibanja eri siku ya maino nga inojirima omula watandikira na watandikirawo. Twauli abudunji bwansi yafa da myaka 12 emabega. Amakubo nsalo salo andi zalinga nsalo salo zizafu kama kubo. Kati munaye nengo masagala gala mide de recharge kola. Yandi mwatu wamba. Kati munaye kati
Bati mekuwa na gamba nti omuntu nga kuli kumpi. Bagenda okudda okuleta tractor abazungu. Nga tabi yeyongedde waguru. Dia stretching alitye kulu. Guyo muti gwa musambwa gwaina amanyi. Yajije kugambye muntu bagame tabi bake bali temane likomawo. Neza chemanyi bajenja nkibangamba. Ndwe bali bagala okutema ettabi. Omuti gwayo nga negukula neguwavwa mukasera katubage nokudda nga balabate muti guli mubanga. Ano kangayiseo eri mwenda mwenda abasumba bewana anti muyina amanyi. Kale babatenda mugende muteme ettabi eryo. Eri salamu. Buli musumba yenna simanya abo okutano simanya abe 12 gwe buli musumba wonna woli bakutenda anti oyina amanyi. Kera kumacha genda oteme ettabi eryo. Omusajja omu tamale mirundi omukuku na vya gamba nti tewali wayinza kutema ttabi eryo naseka noseka. Era chovola ambade ngamba buli musumba yeyita nti wayina ayina amanyi kuno muno mugwanga oba wawa agenda ateme ttabi wano laba ngogende buddo ngogende na galabi waliwo omuti oguli awo mukona ewo munene abachina bagulekawo gwawe ya buwangwa kwanga guturi wako gundi nansove waliwe misambo awe buddo mingi wawo nansove waliwe zinza joga nenji malayo na yo muti ogwo ogenda mungona kati gamba olaba wagambye oruzi bawala kata waliwo muti omulaba guyiti omuvule gwe basala gwali awo mu luwongo gukia kubawaka kuruzi barakta wenyine wenyine naye yakusala yakomayo bamala genda bamala gena mbalu bale ne bagezi ne bawoya oyo musambwa bawala kata kali nawo oba wote nandi ogusobola genda ogusale wote oyina bayi musambwa jinja nokutuge ekikacho ne kiro nacho bakowole abasumba be itanti basumba bakoisa manyi gafe bako isa mandwa za fe ne bagama ntino ni mulokole bichibi ne mandwa ze bakozisa ntaddewo milioni 2 ntaddewo milioni 2 omusumba na gusala ettabi eryo ne ligwa ajenzi muwe tugende maso tayinza tayinza de bayina manyi aba sumba muri bavu nyo muri bayala olaba ne milioni 2 zo zivale mia tugende maso kati munaye omuti ogwo baita akasera katono bayo kuleta tractor bazoyo okutemira basi zikabandole zitewo ngomuti guwanvuye paka nakali ne trailer zitawo ezi 40 feet tezikutuka tezikutuka buli ati ati omuse buli bagama ntino bagusale nga gwe yongera waguru ati tabile libale mesa nga gukula yakije nagamya ndio omuti wegubwatula okudda mokola ki okutandika okuteka ke bikole ebipya nga kudda gukola ki gukula. Kali awo muntu kizibu nyo era kizibu nyo kukiriza kuti ku myaka lusavu no musobyo. Kizibu. Muntu savu mwata no musobyo. Za guli mu 15 gwenka ne guno kwa mutesa. Ogwo muti ogwo guli myaka nga gwere myaka 10. Guliwo. Guno ogwa mutesa. Olimba. Ate kali nze we mbanyo gera joza nza abayogera. Tugende maso sagala kuwa kanyi. Njakufukamira mbuze jajja rubaga jakumbulira. Emyaka je guliko. Kubanga kati fe oloza abazungu balete emyaka. Jaba. Kali zwe ngama nje emyaka rusanvu mu 5. Ngama emyaka rusanvu. Vetu abalanga nti ova mugatonya. Mugula nsigo. Simaka kafumula mpawo kasambula. Sebaseka. Paka kuntevu. Byonna. Jaliwo yeye emyaka nje twabalanga. Era mukugama emyaka rusanvu. Mwatano mugumu ogwo muti kabaka kimeranga ave bunyoro yakusangawo kiba kitegeza kyenyogera nkimanyi twabalanga kwarini bagamba mugula nsigo naye ebiseera ebyo ba alemani we bagiranga nga waliwo ekiseera enkuba wetonyere nnyo ebiki okimanyi kati kankuba ekyo onyumayi bajajjaffe bagenda okuyiya omwenge omwenge gweguleta amazina amaganda oyo ogwo mwenge nga guno mwenge omuganda guli myaka 10 ezi 14 kwawe nga mwenda ngokwenda ku buganda obo bwa abazungu bwa wano nze njoya ku mwenge omuganda omuntu yasoka okunjwa ku mwenge omuganda gwe mmanyi bajaja nga bangamba ikabaka gwanga yasoka okufuga guni nga tena eri ensinga ekyali wa gwanga wajja jita gwanga kati nga wagamba nti ogenda eri mu ggwanga lya Sese gwana yeye yali afuga bu Sese ogenda eri mu ggwanga lya Mbubi ngafuga ekizinga gundi eri bugala
Babona bali bakabaka. Eh ogenero wakabaka wanema. Ebi ndivyo njoga bya miaka mikade nyonyonyo. Nagambye jaji yange Bukenya gwabula mu erinya musambwa gwina nakabira. Ebuwanda kabira kachaliyo ba Buganda. Munye Buganda mwe. Omanyika vumenti ya wambe bi. Batunda nnyo. Batunda tunda nnyo naye naye kali. Muri mwe kibi ebibira kichaliyo abamu basimba okali tunzi. Ne wa kabira kachali mu vakana kabira ake mengo. Akabira nkauba kasanyawo. Naye era manyi gachaliwo omusambwa wali mengo weguli mu rubiri. Ee. Tojimanyi tune mengo kia boti waliwo wali ruzirwa nalongo. Walingo danga mu kisenyi. Yego alute wagutekawo. Kati a wengaba bawa katandi ruzi wade balufude wa mudumu. Lwe lwasokawo. Bawa kataliwo. Bawa katali miaka 12. Bina bintu byanyogera bya miaka 12. Wotunatu ogera ku bawa kata. Era na abali yawe namungola bajja kumanya. Tibawa kata yani. Tujja kutwalewo. Eh? Tujja kutwalewo na mungona. Eh, naye ogere. Eh, watu uri ogera kawala. Kati ne makere muri mu musambwa. Mubana, mubana ba makerere. Bibaso kawo. Ama ye cheka insonga lachi be karakasi. Bibaso kawo. Ne mulago waliyo musambwa mulago. Ojimanyi wokiria waliyo wa pasta, oloza wachi pasta kakande ya Zimba uchachi. Olo ruzi olumanyi. Olo ruzi rure, ya gamba rure. Waliwo musambwa kwa fe. Ogwo bujajja. Ruzi siba kakande. Nga ya rujawa. Waliwo amanyi. Kari kankubulie Mutesa. Weringa agenda kukole ntabaro. Mukabya wenga gwena kole entabalo mulukumi runana yaitangawo namalo kunaba mungalo ya nabange engalawo neziraga amazi amazi amamyufu nga manatage waliwo kuiwo musayi nga bivako buli kimwe kiri mbugana kya nsonga kale tuba tunyumya ku muti ogwo muvure ogwo bata namungona tuba tunyumya ku bintu bya nsonga eri Buganda. Ochiregede kati munaye kimerave ava ebunyoro aja no mukumiwe na mungona kati na mungona na salona atura ki okurusozi nasimo omuti ogwo omuvure era mwatura mwaline salona geno guteme wabava kuntabaruzi eya watura era omuntu ali nyiwako mukama wango yo na mungona ne wabaga amanti ava mbusiro. Kati ya musamilira kati. Choko mtugu ina kusamilira paka kati. Sina mikolo jenda wa jikole wa. Sina mikolo. Mburi mwaka waluwa jela atika gundi. Na sabu uweza. Walu family samilira. Mburi msamu wakuli Mbuganda. Walu family kusamilira. Kati nze. Nsibuka lambu. Yesigari yangi kawuruanyi. Lambu jari. Irambo imanyiko bizingeri kumwaro. Himwe sibuka umusambo rambu jeguri. Buri chikachi ino umusambo gwechisamirira. Ate buri siga amasiga gamuga ine misambwa. Gari amasiga agenno na gasoka. Kati nga nkugambye rambu mu chikacha fe. Olira. Rambu. Kati gari amasiga gasoka vakugano ke bagamba. Intino ha ne bateka we chika. Waliwe bika bitaina chi. Nevita ina maanyi. Ani amasigeria bika. Chienkebuka. China maanyi. Ati china maanyi chi. Katika nkuburi ya edda bajaja febali nga balanya. Nga waga manze nze nsamba. Ngingabi itawo. Tauli ya bageresa atino nsamba. Yavuka hapa siki bazu kutemudamu kuri ya kasolako. Kupanga kamu webula. Ye kamu kanga vwati. Yadala yale yani kamu kanga. Ngo inizigua. Ediwa nirigua. Kati wewe diba wigo mo mani, avazukuru. Kati muna yeye, vyevyo. Kati namungona, namungona ina mani, ida abakuru bemi ngo ba mani mani agali yao. Mani chii agali wewe namungona. Andi kugambi, namungona, echsoka, uave bunyoro, yajia kumomra angirati, chimera. Na usora naika na nemi samu ejiri Buganda. Ni atula chimina kuna mulondo. Kwe kuri yao. Idaba luo ne family isamirida. Singa na mungona nyiga. Abantu wa inzo tuga abantu wa wekasubi yao. Ati.
kati ngechi munyizachi tati nache tumukoze amalo kunywa mwe taba luganda aha ngechi munyizachi tati nache tumukoze Pastor Eita amanye kwa wagami wa pastor omutadeo milioni 2 mtadeo milioni 2 msumba na agusala aja abelao ne kati agenda kusala bazi yabade bagusala era mama akola mikoro ne baguoya woya na yule akonto gwamira abagoli anti kati jajange jajafe namungona ya atula mu muti ogwo era walone moroke ya gukona ne yefure mirundi esatu waluona oli yagenda ku Christmas ngagenda no mwana we na agusanga mukubo na sanga namungona na sanga mtaka namungona ngali mukubo bwati we yasiba moka ne yevurungu mwana ye mwana naona na bagore abo bagamba begwamira ejo chiri mumbu na ye omuze chembanyi namungona waba asazewo ngabadde emoka ngabadde jja Eina kuimilira na maro kuitawo otayimilira ebikutuula kako kati noyo moroke yakono omutiyogo taxi sijukira banga ne wano mu 12 nga atandikawo maa yali mchena mu 5 chena mu 5 nawo ye omutaka yali asala tyasiba asiji ya mulabyatia ye andi mulabyatia ata asali ya mchifana nchi ya muntu sigeza buli anasala boy no si Antwari kati senti buli ntiyo abera wao naye agenda nakole ntabaluzi natamula wadda natula ni wadda nga veri waguru ngajja mu mbuga ye mubaba bawe ekintu ekijja ne kitasiba mpoze olusa asalanga tebali ole wasibira wajira nga agenda kusalanga waliwe murokejja teyinza dutonda kibuya ga mukasukeni akasuke muroka na yini ngati buli bunyi Anti kati chovola ba abatuli bwake ensonga bajja ne bateka wawe ebintu ne bamusamirira ne bamukowola jaja akuma abazi kulunga batudde ntende naye ebintu bingi nnyo ataina n'oluzzi we yavange wagulunga agenda wansi nga anaaba kimera moya nabiranga naye ngundi namungona atulawo ne abantu balukazaako kimera kubanga kimera yajja na ki Yasamiriranga okabaka kimera buyajjanga naye bakuba embutu nasamiriranga awonga nga kimera tana bagenda ekazo ku rusozi ngaitiranga awo namara okukola we mikoro nagenda ekazo kazo wali wako nawo musambwa muganzi wazza chovula nagamye tinno emikoro wetuga amanti nno we baba kola emikoro gennono mu Buganda nawo wali we emikoro gye bakolawo emikoro ejja kabaka gundi kimera Awe nyini kumutu. Hei. Ni wajikula dinga sabi wanga. Ba mkisa makisa katibala bieko. Emikolo wajikule chino. Emikolo jibajia jibaja samu na ana muenda mutumbi. Ngomu taka mwali. Hei. Ndiwa nyini kudewa misana. Ndiwa luna kumula weko. Misana. Wala mula wako. Hei inga gawale. Zanze ndi mbele mnuna. Wala mula wako. Hei inga gawale. Geno fukamide. Okuure. Ubira udawa. Mbira kawala. Kawala. Kali nyangala wita mujaja kawala. Nyini mwabu msambo kawala. Tinsawa kulawa kumutaka. Bule muntu waine mbuga ye. Ni kawala ya alie uwe. Kawala ali udawa. Nija alia ukurusozi. Ani kugambie. Nga undaba ulongoti. Kugambie wa mkisaba kiliza nga tevala vieko. Kali nga kiliza mbaiburi. Inti Yesu yakola ebirungi byonna naffe abakiriza mu dini yaffe tumanyi buli kimu gye ki nenjo zawe zako wali kujajjange bamuganzika nakumoni ne mikisa e Kampala kati wachi ogenda okulima ebijja kufuna mikisa kanempi nempe oje kawala jezire kati ugenda ofukamire kurusozi kawala manye chiro wosula wagambe nsaba bajajjange emizimu gya bajajjange abarongo n'emisambwa mbadde nsaba mukama wange kawala ontabalire nsobola okumanya namungono bajali jajja namungona ojja muluta
Oja mulo tango musajja muwavu nga mweru ne mvirize. Awena be kawalawo manya wano wano ebawala kata. Waliwo omukazi yawuliranga emboozi ezo. Anti bawala kata we yagiranga edda mu myaka gy'enkaaga. Nga waba atambula. Oluusi olabanga ebisagazi ebitambula webiti. Nogamba iye ate ebisagazi bitambula oba ebitooke bitambula. Koze eno gundi bawala kata atambula. Andi nga ise mu kifaananyi ky'omusota. Ng'atambula n'ebisagazi bwati. Nagamba bandi mulabako ddi. Era oba obeera awo okimagiramu katono bwati ebya misana. Ogenda okuloota ng'omusota gukulyawo ku bigere. Ate nno n'ogulabako oluusi nga tolose nakuloota n'omulaba. Omusota ne gujja ne guyita u bigere nga munene muwanvu. Guno oyaze omusota guugwo naye gwe ngwagutambula mpola mpola ne gugenda. Waliwo kati waliwo yagamba bawala kata abasulawo mukyala mukadde bambi mbatumidde abe bawala kata mwena mwebale kumaluzoro mwebale namukasa mama namukasa nkutumiddeko n'abalala bwenna nze bukenya abati mbatumidde mwena bawala kata kali waliwo mukyala yagambanga bannaye bannaye nga piro ng'enyiga nga piro nyiga agenda okukeera nga yabadde yesigamye bawala kata ng'omusota nga omutwe guli kunkata bwe guti andi yayagalanga nnyo okulaba bawala kata agamba banze ndifuna omukisa ne mulabako kati weyagenda okwebaka agenda okulaba ng'ensingo gamba piro ng'ennuma ensingo bugenda okukya nga bawala kata gwataddeko omutwe nga ye piro nakubenuulu banaye bikibiki nadduka mu nyumba ate kukoze yatu yagadde gulabako ate tomulabye onyini mu tomulabye bawala kata tosiibule kati nga zinakusiibula mbawadde ebyafaayo by'omuvulo ogwo bagambe tudda tuleeta ki okudda anti omanyi bwe tuba twogera nandi babudde bakabaka abakoze emikolo awo bangi nnyo tuva ku kimera emikolo gikolebwa kwegamba ebyobuwangwa bingi nnyo sinza buli lusozi lulina ennono obanye kimanyi waliyo ekibuye katale owaliwo mutyawo kuliko ensonga okimanyi nti no gundi gyali ono gwe tuyita wangova ekibuye najja nankumi naye gyali atudde musamo gyeguli najja nankumi kitegeeza ki najja nankumi andi kati amanya bagakyusa okimanyi jjajja nakasero gyali nakasero mwe mujja ne musima ne muzimba ennyumba naye abatagize towulyako nti nowookyalanga abantu n'ogula ettaka bakubuuza nti wakyadde eri embuga nkifukamire obusabe weke kuzimba mu kkubo lya musambwa towulyanga ennyumba ze bazimba ne bagamba nti bazimba mu kkubo lya musambwa ne zibalemesa nti bwe basula bawulira ebintu ebitambula ekiro mu nnyumba weyanjudde eri omutaka kyobala bagamba basima omusingi tusalire enkoko we boogera ne bagamba abo yagizimba abamu bagibamu mwenge towulira kati vafe abasajja abaganda nze sinywa mu cupa ya mwenge nga simaze kuyiwako wansi kugabira ku bajjajjange towulira abasajja nga nagamba nga nyweko omwenge towulira bagundi bajjajja oluusi abanywa omwenge n'afujja omwenge nanywako n'afujja abagabira bali bajjajja abamuwa amaanyi omulogo kyeki anagamba baloko bebagamba mbuli abo bapasita basatu mbuli abo bapasita basatu weesiganze mba nkubuulire kati bapasita abaganda bonna abanadini mwenna sibayisaamu maaso bino byenyogera bya buwangwa na nnono woba olina erinnya egganda kiba kitegeeza nti nno naawe we baali bakuteeka mu kyogero bakulamirizaako ne bakunaaza kayaayaana n'emiti emirala gyonna oyayaanirwa ensi kyovula kyaki oogira n'ojjuza kubanga bakunaaza kayaayaana baba te bakuloga obeere n'abagoberezi anti abo baali baffiri so bapasita bakozesa emiti kati nedda tugambe nze bukenya nkugambye ndiko omusambu wa bukenya omponyo ogoba otya omusambu wa bukenya yali muferi kitegeeza toddayo eri toddayo kunoonya maanyi gye wagajja mu bajjajja
Mwino kudayo, mwino kudayo. Mubajaja mfuna amanyi chachi zide muzijure. Kalibali ya wakayana, wade wakayana Museveni. Museveni tukure, Museveni tukure. Museveni corona vichi vichi, tusavile corona. Corona is a virus, usavile otia virus. Kalibali ya wakabali, bali eri baku utaguni mavivi. Tifukoze tutio kufuna wakubelezi. Mude, mwje tuwa wama, yama nyigari eno wafe. Mude, rendo mkene mwini mevi jabia chikacha mwe. Abakubelezi baji ya kuja. Ani akulimbye atenga manyi baka jeno wafe abasumba ya tukole sheddako nya tukole sheddako ngo omuli eri njali ya pastor nenkubuliza je ya jamani nange ngena kudda ngena gena afuka mi ya jaja mu Kenya insabire katitola ba insula eno insabire jaja na mirembe jaja rubaga musumba babera matugga Nkugambye buli musumba yenna nyalo je shwena edda banaye mbabulya shegenda okuddako agenda kuba yogera erinya lya uyo musumba ne mubulya na manja agajja bonna abasumba bonna nkugambye atoloza mutaka kawanda taliyo oyawa lwati bano kagoma ayenda kubulya lwati azimbao kayo galiwe ngambye jeje na mirembe jali Ndi jaja rubaga jari. Jaja chivuri jari. Jaja na mungona jari. Musumba mlala wove kagoma na yesi. Sibula. Sibula. Wana ya batulaba. Nzebu Kenya habati. Ayagala nye vyobu wangwa. Era mbakubiliza banaye mudeka. Mudeka. Mulie yo sango mtu nga agude daruku kubo na mungama ya nyuanya. Kati yaba ya nyuanya ka. Abaya gano kore mikolo jeka. Mbasi ula, mula kingena iti media. Olaba keni nga yamba dengo ye bini kolozati. Banda ye mudeka, amanya buke ya abati, insani wakula iti media yugi, wabatu ondabia ni musaja muyimbi. Enazo, ni musaja muyimbi munjagare nyo, oingiza buke ya abati ku YouTube, oba mfuna, wakena ku imedia, oba mfuna, wakena ku online media, oba mfuna, wakena ku flash light, oba mfuna, wakena ku flash media, oba mfuna, ken media, oba mfuna. Chiloto chio, wanda, adeta chokere nzenze mjera vila, emisamu wajini kumitwe. Omulungi, aliku online media zi Uganda, sakone YouTube channel za Fendala, okuli Fresh Media, okuli Delight Media Yugi, okuli the waluwe channel, sija jogera, kanjireke limuwe nkokola. Okuli channel za Fendala, okuli Ken Media, Trace Media, channel jeso gede, manyo ninako nkokola, waluwe bintu vya wagano, biota ya gala tugire, na ye, ya, yeyo, songarachi muundawa, mtidero, derondoza, muganda wange ya nyamba za akakumba kano, muganda wange, Kalimlex, Africa's number one problem. Soko si baka, Ojima inkarimu, ya training za bana ba Mutesa University ya banko waza mga mazina. Mugende ku imidia, yugi, kulika mazina amaganda. Amasanusi, wala mazina, wala chituma chisi wala mazina amasanusi. kati amazina amaganda, watuli, na hii umanche mkubaja. Watuli damo okola. Tujia okola. Tujia, njakuba, nze nimusaja muganda. Njia kuwa nende kuyange wano. Ile nange nubi. Nubi dana. Nende kuyange mwini mwe entabaru ganda. Tugenda bana. Nane mwanyi wetu gayako. Tugenda mazina magana kajia gatia. Baka hii ya batia. Ndoza mbia uli deko Justin Badenze yebuzi. Kuhibwe ranga achimariza kubanga. Walu wakantu kabade aleseyo. Okubanti atufaba kula. Ndoza munda ba. Liru. Baka. Kabaka wafona aliko kabaka Mutebi owokumeka owokubiri amanya nsigadde nze kityo mutumba Derrick sigenda kweita biri biri eri biri na abasumba bonna sibalinako buzibu ne ntaddeo miliyoni ezi abasumba ntaddeo miliyoni biri anasala etabi lye namungona ntaddeo miliyoni zangezi Ata basumba enaku zomuli bavu amachachi badde bakagagula muje amusumba gomusumba go, enaina ali eyo kuba kuzere misambu esatu 5656621 bo kuba ko ango ngamba ye nze ndi musumba wawa wenazigo sebo milioni 2 ziliwa nti ziliwa no nti kanzijao tugusale ngatukwa atakatambi
kale nga tulo obo na gusala msubscribing ku channel zezo zemba gambie Ken Media the Fresh Media Yugi the Light Media Yugi the Online Media Uganda eMedia besogede munansonywa mwinake nkokola musibe bulungi mweraba.